njagala tubawe amannya leero ag'abakazi abaagala okukyala kyala kyabakyala mukalanti soko basabuli ajala amina aisha jowe shaluwa shabibu baba bukirwa na bukirwa shabibu wegendereze hey. Atenzi kinalabi mubonna jo wayita bamanyi waliwo Bridget ala Bridget wabula ate omwogedde kakiwa kitawo okukyala kyala Shaluwa kati gwomanyi kye bayita shamimu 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 kati agamanyi ogalaba tubakooye okujjanga mukalantini okukyalira kyalira n'okutusabiriza